Kuna kubade kusaba kukanisa Katwe Martyrs encha ya lero. Okusaba kuna kukulembedwa mu mubulizi Henry Habati Kasule. Wabula omwawule Fredrick Rubega. Ya sose ono ubako wenja ulo. Eri abazadde n'abaana bali mu luwummula. Netu basaba abaana abo mbakume bulungi. Mubalabirire bulungi. Njagala bategeeza nti omulabe. Omulabe wali. Kale tomalaga tamwana. Bera ne program. Atemu bafule busy. Babekwe bibakola. Rubega abazadde abajjukizza obutafula baana baabwe bangalo bunani. Nga bawa emirimu egy'okukola so si kubaleka. Kudda ku byalo okutaayaaya obutaayaaya. Muweereze nammwe abaana abampulira. Muweereze bakadde bammwe. Mukole emirimu. Era mubeere busy. Sitaani aleme okubawamba. Kubanga sitaani akozesa mikwano gyammwe. Ku ludda lw'abaana kati abali mu luwummula omwewula basabye naddala babalina masimu bagakozese bulungi naddala ebyo ebyekuusa ku by'okusoma byo ebyensi basooke babyesonyiwe. Ate na kino mukyegendereze mumuyige okufuga amasimu gammwe ge mukozesa. Abazadde bangi mulekera abaana amasimu mugabalekera ate ne bagakozesa bubi. Ate namu abaana balina amasimu muyige okugakozesa obuki obulungi. Esimu gikozesa ebyo byokka ebigenda okugasa. Ye omubuulizi Henry Habati Kasule mu kubuulira kwe avumiridde abeyita ba boosi wabula nga tebamanyi bukulu bwa kitiibwa kino. Bw'atyo n'abasaba ekitiibwa kino okukikozesa bulungi. N'oba boosi ne babuli mu grade oyinza okuba ng'oli boosi naye ng'ate waliwo boosi mu kampani emu akusinga gwe muwa boosi bwo. Katonda agenda ku elevatinga bizinensi yo akufuna omuntu ow'amaanyi naye otuuka leeti otuuka abakozi ba olina okukeera ku makya otuuke ku majja nga n'abantu bona gwe nannyini bizinensi gwe. Ategeezezza nti teri mugagga akwatibwa kalippagano ka bidduka. Bw'atyo n'asaba abakulisitaayo bulijjo okukwatanga obudde n'okubakubiriza okumanya abantu bye bawangala nabo. N'abantu b'ontambula nabo nabo bamanye. Manya w'oteekera. Oli mwana oyagala kusoma oyagala kubeera yinjiniya. Leka kutambula n'abantu batuuka leeti. Okusaba kwa leero kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukkulumu.